Yafe atugamba agenda kujja komesebeni miezi ena. Nagamba tulimu kwa sena abituddiza. Omusango nagujjayo. Alese motoka ya plate proof. Bobby Wine ne mutabani wa Solomon batamule motoka tata masasi. Nze Mirundi zijenga nzijukirako. Nemu mulozo tuliba gwagwa. Ebintu byali mu situwago. Kakati n'olwekyo nze bwe nalabanga afu. Situwago ye ekonomiko. Baganda bekuzimba mayumba. Bobby Wine kunganya sete kwa Bobby Wine mugagga nyuka sije kagaga. Bobby Wine asiga sudidi wa Mirundi bibiri. Kakati n'olwekyo fe twate twagende wa Bobby Wine on values, not on you know he's a god, he's loved. That's none of my business. Mwagalaba to constitution ya Uganda egambetia bwokwa no mwana omutoba kusiba ze mukazi wange donzera naba kazi basatu nina mukazi wange donzera inambemu nina wano chikazi change chinyarwanda eche munyonyo no wene we kisasa tibo nabagaga nze nakwo okweligana abana abato bayine ebizibu simanya mmoja wa mama wa muruga jajja wa malalo gagwa nedda baby ebyo sibiri mu Tamale. Good life is good life. Tata wanga kola ki atobula mu bwa tata wange bwange. Never live life for your parents. Me and my father, we are completely different. Tata wanga singe miaka nsanvu endaba yange ebintu naye endala kakati n'olwekyo tata no nene miaka abiri mu etaano sisula wa tata wa.